Amafuta, oil pipeline. Abomukago gwa Bulaya bamaze okugamba. Naffe ne tugamba. Buli omu agamba. Kiki kizibu kye kiri awo oil pipeline ne wabaayo mu parliament ne wabaayo abawagira. European Union parliament yayo kye yagambye. Ne wabaayo abawakanya. Neno mu outside. Mwatu ne tutuka n'okulaba bannayuganda waliwo oli abavubuka baali bakutte ekiwandiiko bagenda ku mukago gwa Bulaya kitebe beekalakaasa mutuviire ku mafuta. Abo poliisi neebazingako naye teyabakubatte ya gaasi yadde kibooko neebagaana neero nebagamba mulonde bannammwe babaaga basatu oba basatu oba bana nti batuuse ekiwandiiko which was okay. Nagenze okulaba n'obwana bw'amasomero nga nabwo buzizi ne ngaabo babuno bumaama ne butaata oba buli kuki nga buli ku nguudo bukutta ebipapula ebipande abazungu muve ku mafuta gaffe ne ngaabo babuno obunyabo ne busebaani abusindise naye kirungi era tebaabukubye naye ebyonna nga tubirabye tunaabiraba ebyobijja otyo ekizibu ekirala ekiriwo ECOP East African Crude Oil Pipeline ne wabaawo ekyazze nti nayo si yaffe nga Uganda. Ndi waliwo private individuals mu kampuni erina registered mu London ebintu byayo byonna gye biri badirekita ne babatuteerako kuliko erinnya erimu simanyi oba ddala muwala we abalabo baalumiriza naye erinnya lya bannayuganda erinnya Muhwezi. Omuwala Muhwezi akulira kampuni eyo ne bagamba nti mwana w'omukulu omu oba mukulu kiba Muhwezi tulina bangi e Uganda kuba nekarekezi kayihura naye ye Muhwezi naye aliinako erya Muhwezi ne bagaye Muhwezi nti muwala we yakulira kampuni kuliko abachina kuliko abaki nti mutugamba pipeline ya Uganda naye ate y'abantu individual bagenda tufunamu bwe tutunulira abomukago gwa Bulaya ekizibu kyabwe ku pipeline eyo. Bagamba wabaddewo okulinnyirira eddembe ly'obuntu human rights were abused. Ne bagamba compensation okulinnyirira abantu abamu pipeline gyeyita abantu tebaliyiriddwa abalala baliyiriddwa bubi tikati ate waliwara kigambo banene tekijja kuvaawo mwa banene oba bali mu system bamanya pipeline weneyita ne bagenda abamu ne bafuna bwe basengulawo abantu mu ngeri zaabwe ne bagala ki ne babawo obusente butono kati bo ne balyoka bajja ate bo ne babasasula butitimbe. Obuzibu bwa pipeline eno kiki? Abazungu batuufu tutereeze bye batugamba oba tuyombe buyombe nga bwe tutandise okukola? Oyo bali okumbuuza ekibuuzo ekyo n'abatulaba nze bye njogera ntera bagamba njogera ng'omusomesa si njogera n'ofunamu gwe ne weebaka bugazi n'ofumitiriza nti bugambye bulungi nzize nga nkusomesa ku basajja bayita ba economic hitmen nga bakulemberwa bazungu nti kimanye nti emyaka lukaaga omuzungu teyagala Africa ekule omuzungu yayagala kintu kimu kujja bugagga bwa Africa butwala nabadde e Fort Jesus awo nabadde ku Mombasa Fort Jesus ne banzizaamu kisole gwe nasomanga mu primary ne nyongera okunyiga ne siwala nnyo nga Africa kitegeeza emyaka lusanvu ebadde enyunyuntwa ng'enyunyuntwa mu bantu mu bugagga na mbuli kimu ate n'okunyunyuntwa nga efuliddwa akatale. Nti ye omuzungu oba wansi ki sijja kuwogera naye kasaa nti mweru ayagaliza kimu Africa efuke ebere katale paka lwe tuliva mu nsi it's a source of raw material and it's a market hey market bo ba, for just, finished products but transporting raw materials ne bakomyawo ebikoleddwa mu raw materials za Africa ku sente ezi 20 times emirundi abiri times yaguzeeko wano gwe munnayuganda awagira ekintu ekyo ekya pipeline nti abazungu eyimirire oli mubi nnyo toyagaliza nseeno lwaki gwolowooza nti onyigiriza President Museveni naye onyigiriza omwana wo ne muzzukulu wajja mu nseeno ensi zonna ezikuze nga zirina amafuta olabye bwe zikyuse nga Dubai nga bw'olaba Qatar Buwalabu yonna Venezuela ensi zonna ezikuze zikulidde ku mafuta ne mu Afrika nga galeeta bizibu because they intended igalete bizibu abazungu era abazungu benyini okay. Kubanga okimanyi bulungi ensi singa refineries mu nsi eziri mu Europe tezina mafuta
zazimba the best refineries. Luachi gaje mu Africa bajere raw material yo okole atoko mie wa mafuta bagatusunsulemo bo bakolemu ne bagala bakukomeze tugagule buwanana ndi de mafuta gokka na industry zili over 200 zetita petrochemical industries eze kwasa ku nga raw material yazo ye crude oil eva mafuta ago kakati petrochemical industries zona ojakwa tojazikola mu Uganda natenga bo amafuta bo jano negaberawo nazo zijja kujja kitegeza nti ensezo olukuchuka myaka 5 jokka singe betunda amafuta health system neba nunji enguru neziba nunji bridges neziba nunji kwa muina sente nyingi jo muzungu kyakola gwetu kuruduwo ojukira bulungi nti president yajanga ali ku kintu kya value addition ku mafuta tukoleri finally baze bajirwanyisa. By the way, ngati tunavao, what stopped that? Checha alimensa refinery. Kwa zenga tunava company, nga zima nezipulinga back. Ngeribwe batu ula. Ngaba zungu, waga amba kasika nukagi na kufuka. Haka nini? Iyo company nene pulinga. Wakimu ze itagenda komu Middle East yeno. Na akula gana na abayo. Manyi, linda konchi maleyo, chiru wachi nchogira. Zijuka, tuwaliko lugendo, tuwali Iran. President na atu sangayo. Nene tusenganga kwaliko President Ahmed Neja Debisere ebyo netufuna omukisa netuinteractinga ne President owafwe nga tuli naye no wa Iran netuka ku issue ya mafuta nzijukira Mr. President nanyonyola Ahmed Neja ku nsonga ya mafuta gafao nga tumaze ogafuna namga naye abazungu bagate tusimba refinery kibinyo Ahmed Neja namga tokola nsobi zimba refinery uwo chechakuza Ahmed Neja namga manti mu Iran ni na refineries mwenda Naga anti na ye buzibu chibu enfuna. Naga nawe nobobo zimbie moba biri. Ahmed Neja dinatugamba government ya Irani jatu ya ambako mkuzimba refinery. Hiyo biyako mawa. Olukuwa sari meeting yeyo. Saga chogira kwa na yu inzo kusanga. Amafuta nga yunga gamba anti trade is war. Amafuta gaina politics wago. Inzo kusanga nga nabu. Olukuwa na batunda mu Afrika. Nga ba mugamba bane abagwa mukabonda kakabu walabu. Nti boyamba Uganda nekola refinery uyinza kusanga ngati tulina jetunda chi obebe ya mafuta negwa kubanga ezo peke country zina amateka agazivuga duli lutalo olwa mafuta lwachi esawa zino refinery ya Ghana president 7 tayagalanga ko pipeline by the way okuvale ya amafuta yogatandika na yewe nagamba sanctions ne policies ezifevalinga abazungu okusinga Africa nti wesanga ngai batugamba nti privatize the economy yonani baji privatizing oloko subscribing mu bibine ebyo weka ngango ino kukiriza pipeline omuzungu yasoso ku esa mafuta ngati banakola electrical cars ngabade tibatunira environmental concerns babade mu West Africa yonna ebadde mafuta ngabade tibatunira bi environment abantu bafa pipe nezochi abantu nezikola zitia lwachi Uganda bwetandika nibagamba mafuta manji gold munji olomuta aliko kuzimba omutima nolwekyo gwo mukulembeze ngozanya politics wo bine ebintu bitunulire emyaka abiri asatu maso ensi yo jiteekako ettaka pipeline okuba nti ya Museveni baya Uganda si kikulu wabule etwala ki manyisa gala tuloze mafuta etwala mafuta kuingiza sente mu gwanga oba yakadumukasa oba yani na pipeline oba ri privatized nti eno company fetu gendo kumanaginga pipeline ereme kuabika pipeline ezimbwe bulungi employinge bana Uganda bagenda okukola konga bajisima bawero dazi paka letu ke Tanzania na ichi chegenda okutwala ndi pipeline etwala mafuta mu form of liquid oba crude na ye mukomi awo sente zezingira mu treasury yigwanga sente ezo zigenda kola bichi ebirakinga byetuchaleme okutuukako nolwekyo bana Uganda bano wenda bana bekalakasa batufunye singa twali yakutye bana Uganda twali bade finatu yiwa boyi ku kitebe kwa cha European Union singa chali chikirizibwa kwa bo baba kola policies ezabwe diri Uganda ro yingira mu policies ezabwe tebatulugunya bantu tebatta bantu na yefo etuka ku bya fega bitu usobola mtu tulekerawo ku dependinga ku aid ne donation olonga banyiga bagamba anti tetwagubira mateka gende usome report obayite aba eko abantu ujesi bwaba baliwo afake nze agenda lazimba wegenda okuyita ye mubi gwe kugamba corruption ali wano naye tete kijja uchifana nchiliye chinene
ekigenda oganyulwa pipeline eyo. Mwami Kadu Mukasa, teri nsi nebolanga bapa pantirolete electrical kazi environment mbinyo fere America oba ne Bungereza oba ne Europe ne China ani anonye environment aina industries ne factories bazungu neka tesazi no fetu onona environment global environment okusinga oba batutunulide mu embera jitrimo manyi baga nti pipeline ena ina kubera heated kwa eno